uwunzi kujirese nuga anti ubamfa kanfi kubanga prosesi mpamvu hakati nga byekwasa medical board nti teyampa approval nga ngenda okujjanjaba naye oluvannyuma bakiyingiramu era parliament yekwasaganyiza n'obujjanjabi bwange paka lwenfulumye naye ng'ate gaali maanyi gammwe bannamawulire gaali maanyi ga leader of opposition gaali maanyi ga honorable Ssemujju Ibrahim Nganda gaali maanyi ga mukama wange Joero Ssenyonyi omwogezi w'ekibira era mukama wange Joero nkwebaza webale nnyo kuyimirira nange ng'akumyuka nime mpindi ku mugongo ng'ayogera kino na kiri Joero wayimirira n'ogamba nti omusajja afa era ensonga eyo parliament n'egikwatako nembanga nsobodde okubeera nga nzijanjabibwa kugundi ku maanyi ga parliament naye nge Nairobi nze yeesasulira ne eya tiketi eyantwala nze yagyesasulira ne nkomezaawo nze yagyesasulidde naye nga mugundi mu nkola ennungamu parliament yeyina okugulira tiketi yeyina okujjanjaba naye olw'okuba nti bankwasaganyizaako ku kyabbiru y'eddwaliro ate nabadde sisobola kubeera ng'ate mbazzambya tiketi ng'ate mpulira nfunyemu olungu bwangu bwolutonotono nga njagala nkomewo ate mbe nga nsobola okukwasaganya kubanga mbadde eyo nga njira nengerako ka Facebook katonole nengera nga mukama wange ali yekka atambula nga nengera namba mwenda waali nga munana yabulawo mu struggle z'abadde atambulamu kakati nga ngamba Ssegirinya nze mbula waawo naye ng'obulwadde bunnuma nga sisobola ate ateekateeka okujja mu Kawempe North okubeera kubagenda kudda mu Kampala kati nga ngamba nti mu Kawempe ani agenda omwandiza era nga mbeera okwo ku kitanda nga eddagala balimpa naye ng'ate bwe nsaba omukama Katonda nti nnyamba nzisuuke mukama wange Kyagulanyi agenda okujja mu Kampala atisiti nga mu Kawempe gye ndi mbe nga nsobola okumwaniriza. Bwanakomawo yagambye agenda kudda mu kugama yagyeaga Katonda bakuwadde amaanyi ondeeta bamumukakuyego bagenda siyinza butamwegattako kubanga Ssegirinya ndi musajja wa struggle mukimanyi bulungi nnyo butandika okunoonya abantu abakubiddwa emiggo mu struggle muno ababonaabonedde mu struggle muno toyinza kumbuusa maaso kubanga ekyo nammwe abamawulire mukimanyi nti omusajja Ssegirinya embookoze yakafuna zompitirivu nabaga asiŋŋalira musajja muwanvu naye poliisi emiggo gyenkubye nagyo tegiŋŋanya kuwanvuwa eno mba nkubwa emiggo eno bansiba eno bagira bati okutulugunyizibwa kw'enfunyi kiringa mwana muto waka buli waafuna okutulugunyizibwa n'afuna okunyigirizibwako nziba kale waliwo abantu bensange tebanga kale Ssegirinya byo tumanyi musajja muwanvu musajja akomerire naye kati gwe toyinza kubanga otulugunyizibwa muntu lugunyizibwa gye ntulugunyizibwamu n'oba ng'osobola okubeera nga weeyinza n'olwekyo kama wange amaanyi bwenaba era nga afunye nga mwegali tujja kutambula ffe n'eggwanga lyonna twongere okulaba nga abantu bafuna meseji ey'amaanyi g'abantu ne meseji ey'okwenunula. Honorable, to put record straight, waiswa mfumbiro omugobye ku maziika go. Tajyanga era ekyo maama nkusaba oyolanga ebbaafu y'enfuufu n'ogimuyiira omusajja oyo musajja nendwala nenjagala nembanga ngenda kufa mundaba enze nanzina bwenfalala namwe abamawulire namwe mundaba niyo omusajja n'avaayo n'akuduulira ate we nandifudde yandize ataziike tajyanga okunziika kino nkibagambidde wano tajyanga amazima ga katota mu ggulu okunziika statement gye yakola yali statement nnene nnyo kama wange Kyagulanyi ng'ali mu kunsaasira nti musajja ffe Ssegirinya ng'olabye n'obulwadde bakama bange bonna nga bansaasira ye nga nvuma kino ekyo kyampisa bubi nnyo nga ndi ku kitanda kyampisa bubi nnyo nnyo era tekisobola kunva ku bulamu bwange olwekyo tajjanga ku maziika gange tajjanga kubanze kyemmanyi nze nje omusooka okusinziira ku basawo bye baŋŋambye nga nze Ssegirinya kyemmanyi nze nje okumusooka okufa simanyi lwaki yajyogera simanyi lwaki yajyogera kubanga mukwano gwange olalo simuyinaako buzibu naye simanyi lwaki yakola statement efaanana bw'etyo edisrespekti nga nze eteekawo embeera mu bannayuganda kubanga oli mumyuka wa mwogezi wa kibiina ate yeerabira nti oli mumyuka wa mwogezi ekigambo ky'oyogera kigenda vairo bannange ekintu omusajja kyeyankola nga nfa kubaako olwo agenda okwogera ekyo amazima ga Katonda muggulu bakamala okunkolako spina operation nabadde bajja mu ddwaliro spina cord operation nabadde bajja mu ddwaliro nga bakiraba okwetonda kwenaku si kwetaaga abeere gyali nange embeere gyendi ye tosobola kukola ku muno statement bwetyo ng'afa amazima ga Katonda muggulu bagenda kuyinza uganda nga ndi mulamu
Elasinga na sigala Nairobi nalinge na kufira yu. Mwanga ukusinzi na kundagali bantadeko. Habalite mpukula wanoba zibalage. Nzibalage. Mbalage ne discharge form. Nale wogata kato sasa jiza sente nga mekambula tebo. Sente ezigenze mwurode wano zili milioni nsambu mutano. Sinze nsasa njiza. Hali ya menti. Honorable, extend honorable. So, what do you face Facebook Live? Name is Muhammad. You are going to write the writer to your face. Discharge form. UMC or speed or Jim Badde. Parliament. Mkusoka ya soka nensuri dira. Kubana gende Nairobi nembe ilayo. Sendeze Nairobi nze ya zesa suri ya Nairobi hospital. Na parliament ya nsude. Nenga ate parliament na jitegeza. Ilane mpapura nzirina. Nenda gamba anti yaa. Babu wakama bangi. Bubu wanga bagami anti tebamba nyanti ngenda kutambula. Bubu basazewo kugira. Kakati. Uruva nyumoro nyo. Luembele ya yaliwo. Parliament ekintu n'emala n'ekiyingiramu era ne bazaawo na lebo Ssemujju Ibrahimu Nganda yaleeta ensonga eno ne wona lebo ne Roopu Mathias Mpuuga ne bagireeta ku fulo ya parliament bagamba nti munnaffe embeera gyalimu mbi munnaffe embeera gyalimu mbi nga bo baŋŋamba mbu nalina okuyita mu medical board muli bamawulire muli wano njagala muve wano mugende w'omwogezi gwa parliament mwami Kuli Sobole abalageyo medical board amalageyo ebbaluwa egi ngeva mu medical board kubanna fewe bazze bajanja ba wango omuntu ababubi nga process ya medical board tasobola kujiyitamu nga omuntu mulwadde toyinza kungamba wakati medical board ngo osomye boyino okutambula mu medical board oyo